one of China Fazo, the Mazin Express, and Duma Kakanda, the unbookable guy that you moan about, Tori Tim Zula Mazanga, Twala Ghana, Marobo Zagamu to Gaulida, because to a Sarao Governor, Marobo Zagamu to Jag Gaulida, Gamu Gaulida, Walala, because. Yeah, we're to Chizimba Barabara Kabisa, Okulava and Gatechi to Mufuna, a change. Otherwise, Duma Kakanda, the unbogable guy that you more about to Timusura Mazma, Okulava and Gatua to Sako at Barabara Kabisa. Abatawi Oman, Abatawi Abdabi, Abatawi Kata, Abatawi Jordan, Abatawi Kuwait, Abatawi Bahrain, I love you so much. Abatawi Singapore, I love you so much. Abatawi Mugogereza, I love you so much. Mwena Mwena Jamuli, I love you so much, Jemotola Villa. Gasina bagena musho ya lero, bintu bingi biri mu kutambula mu gwanga. Bintu bingi biri mu kutambula mu gwanga ndaba bulabi, you know, sente za NRM. Anyway, abantu mulya sente, mulya sente, ekijja kijje, abantu mulya sente, ba bloggers katibuta nso kulya sente. We have to send a sente. Nyabagamba kastamula bihe nsingo mtu agamba ntino they are teaching patriotism. Patriotism wa mumasomero mbu mtu bagenda mumasomero ga primary ga secondary ba basomesa abantu babere patriotic manya waluo obuzibu kastostani ko kulaba abantu nga batandika okusomesa government nga esomesa abantu okwagala ensi yaabwe. What we mean by patriotism oba okubeera patriotic mbubasomesa abantu babere patriotic deni manya waliwo obuzibu, because naturally kiringa omuntu okugamba nno akusomesa okwagala maama wo abazadde, because naturally omuntu ozaaliwo obaagala. Kati okubeera nti nno naturally ensi yo ozaaliwo ojagala, that is your motherland, that's what they call motherland. Kwegamaga wowulya ekigambo mother. Naye kasita owulira ng'abantu bagamba bannange patriotism tubasomesa bantu atandika okukitegeeza bannansi baggwamu omutima ogwagala ensi yaabwe. Kati era ky'ova olaba akayimba kali akagamba ddala Uganda esinga Bulaaya, abantu bakakozesa in joking way, teri muntu bakakozesa mu bintu ebiri funny. That's why kati baba they mock. Era kizibu nnyo sawa zino bontu boi miriza wa bantu kumi nofuna ya bantu batano nga baga mba Uganda asinu unji unless nga bagulirili. So chitegeza waluo obuzibu, chitegeza waluo obuzibu. Nzemba gulira, you will never find an American omu America obo mungereza nga mocking America. You will never. In fact wabera wonyo okukaya na kwa maanyi singo mu Russia, omu America, obo mu Ingereza baba basika kwa gamba buli muntu abalaga nensi ye singa kaba bere ni guys nga they are discussing era okulirango mu America ajerego mu Ingereza oluzungu lwa mweruli bweri timu muli bwe muto oluro mu Russia nga ajerego mu Ingereza obo mu America muli bwe muti, because buli muntu yenyumiriza mu nsi ya feeling like their country is the best. Era ne wosango mu Israeli ajerega tojjasanga muntu mu Saudi Arabia nga wishinga gam high, wish I was in America. They believe their country is the best. Na yefe ha wana muntu no bakugamba sawa zino tunogenda Rwanda ulira like Rwanda kana akatandise nga kalinga district ye kisoro naye kati sawa zino ofiringa like Rwanda they are the best. Ngude nunji, they have the good weather, but they are clean and see nyonjo, it's organized. Nyinga wano omuntu boyajere wabajere ganga wanunga nga omuntu okugamba nti no nga bwaba kujerega kugamba ngenda kuwa amafaranga kugamba baba kujereze sente zitaina value ngukaka sasa zina mafaranga gasinga shillings ya fee value.
naye nga gali wano nga bagajerega ngomulwa gamayi munanga amafaranga. So mwami Museveni mbadde genda kwogera ki? Mwami Museveni obeewo anaye sajja naabeera omunno naone mumutya mumwesewe nga muli miliyoni tuli miliyoni oba tugenda mu miliyoni asatu mumeka oba tugenda mu asatu mutaano nese omuyaye ali omu bwati gwe tusobola ofunza sewe mukona nese tumutya sewe buli omu ati omuti omwogerako omuyaye olumu naye nga tulina emisajja wano bigolola tulina emisajja wano ebikuba kickboxing nesawo bityo okwogera just ku muyaye omu gwe tusobola ozingako sewe omuyaye just omu alanga eseno what they call power tebola bamunenya abasajja bano bafarao na banenyanga mpola power is something very dangerous ngaochiina mu ngalozo olaba bakuwa bowika pistol naye noyingira mu kilabu ngaoyagala kunywa bia werere jessica pistol kalimu amasasanga atana naye nowulanga ensi yonna ogirina okuteka pistol mu ngalo owulira wulya power and money zibunyozera muntu akuwa emitwalo etaano nosooka otambula ekyalo kiramba ng'onoonya ani gw'okubusasule kwegamba ng'onoonya onoonya muntu kyakugambeko nno waayo ndimpulira obwavu gweyagala muwasete naye ng'olinamu emitwalo eki etaano kandi gwe tebereezaamu abasajja bali abayina emmundu nga balina n'obuwumbi busula wansi w'entebe lwaki tebajoogi naye gwe tebereezaamu gw'oli awo saawa ezo gwali mukundaba bakuwa obeera n'emitwalo eki gwe kadaama bbaawo omusindikira emitwalo 15 n'amalako ekyalo kiramba n'asooka ajooga abo abawala n'ayita abantu n'abagulirwa amalwaga n'ag'obuseke n'ajooga ekyalo mutwalo wamusindikidde nno school fees w'abaana 6,000 n'afiisaako 15 naye ayinza ojooga ekyalo awo n'owulira obuzibu mvega okuba nange muvega what they call power and money bintu bizibu nnyo osuza sente mu nsawo naye nga buli saawa teweebaka owulira oyagala ogendeko wano ogendeko wali ofune omuntu kwegamba noonoonya ne ku social media ani asaba obuyambi nina 5,000 wano ani asaba kwegamba owulira nga oyagala kulabako ani okwolesa sente kati saasiranga nnyo bali abasajja abazisuza wansi mu ntebe nga ziri mu kuvunda tebakyalina kyebazaagaza kati Museveni akyayagaza ki sente kababiri baana be tebanoonya mirimu tebanoonya kwambala in fact bwe tubeera nga tubala bamulekwa enfunzi abo betuyisiza ddala ng'enfunzi because enfunzi ye muntu atayina nga kintu nga tasobola tayina maama tayina tata tayina bano babayina naye ffe tubakolerera balinga nfunzi buli engoye ffe tubagulira buli kimu shopping kwebaka buli kimu simanyi obulamu bwe bubanyumira those guys simanyi obulamu bwe bubanyumira butya because that kind of life bobeeranga ng'olinga robot bakulowoleza buli kimu kyonaalya kyonaewebaka gwoneegadanga naye ate bakugamba oyo teweegadanga naye musirikale ajja kwogera ebyamaato oyo teweegadanga naye simanyi oyo wawansi nnyo kwegamba okubalira ne levu y'abantu kati bawala ba Museveni babalira levu babantu be balina okwebaka nabo okwegadanga because bagamba hawo oyo mutabani wa gundi oyo gw'osobola okwagala hawo oyo mutabani wa hawo ya oyo nedda oyo mutabani wa Bobi Wine tumwesembereza kati that kind of being a robot simanyi anyway njogedde kenya ekimala tugenda mu show katusooke tugendako mu show ya leero eya mwana muwala bwati wanyonyola abayina abazadde njogedde ku Uganda being patriotic about patriotism because mbadde nina ensonga lwaki kati Uganda y'olwaleero twala example y'omuwala ono nga bw'anyumya omanye nti no mu bitongole byonna bye tulina mu Uganda bangi nnyo abantu abatali profession nga they don't qualify to be there but they are there because they have people ababa connectingayo
Jona bade ndaba mbuluri nali ndaba maore ku TV wanda wantami nali ndaba maore ku TV nga abaserikale bakaba ewandegeya tebalina we basula bemu okitegeera naye nga waliwo abantu abamaze mu poliisi emyaka ebiri balina amayinja wano naye owo omuntu amazemu emyaka etaano mu myaka kumi naye akyaliyo kulutu atuuka n'okufa nga lukulutu talina akayinja wadde. So nga bw'ogenda okuwulira emboozi y'omukyalo ono mmanya bumanya nti this is how our country was killed. Ensonga lwaki ntandise njogera ne patriotism nti ebitongole byonna bwebiti bwe bifaanana. Ky'ova olaba mu abaana abasoma courses togenda kufuna mulimu anilesi oli mutabani wa gundi oraho ugamba ki nyowe tokumanya. Let's go in the shop. Katuro mchalo ono. Like this. Wani sebo. Amanya na. Iwa mpita na mkwa ya matha. Orede nagarabia wano dako imo. Hello. Orede nagarabia dako imo wano. Na hite wali buzivu. Yes sebo. So mwazo kubu zana amanya go mdangi. Mbaja gala amanyo mtu gwenjo gira na hii. Mwante gira. Sala kumisa yungu. Kwa ne wokubesibwa omuntu omugamba munange oyogera ne gundi ne gundi olaba ba customer care biba kweyanjula nagamba oyogera ne gundi wa customer care kana nsera kunsonya buzibu ki nyabo oyina buzibu ki ana miwanfu nuko nanga wonsanga nali nakolera ko mu papula za muganda nda wangi sikolera wangi wanga msaja nazo sikola wangi ndagala munango nyonyole bulungi mbitegere sikola nga sina nali sina mulimu nga sikola nkuulira kati nefuna msaja benafuna msaja na ngamba aina baganda be public service abasoka omusajja nga yani omusajja nga yani nzi ile mpapula za sister wange omusajja nga yani nisenga watadias simomanyi senga watadias simomanyi yes sir senga watadia senga mnene munene munene mwa nanga mbajja kunyama so kale munene wa baganda bakola wa kisa ako wa kiso akola ngani wa kiso hala amenetu akala akola ngani wa kiso asema wa kiso ku district eh na ye mutaka unde wa kiso ewe kati bwenako bwena mpulira ye nangamba asobola okunyambako baganda we walina baganda mu public service netufuna empapula za sister wange kuba yagala tumanya sister wange musomesa nemuka ekintu ekyo nga tekinyuma bukya butya nga ndabikidde mawulire nakala totya ebyo ebintu babikola bulijjo nga ogenda kozesa empapula za sister okuyingira mu ssomero osomese yes government yes kati yenga agenda chikozesa nga ya agenda nga agenda kweya nga ina baganda babakola mu public service wange nga ina baganda babakola abakola mu public service abagenda okuyamba ko yes bwacho bwe yangamba nitukola sister wange yagana no sister wange chimugamba yagana ni papula go wali wazitereka. Na ya luvanyuma na gamba kanti sina chakula. Kwa wanga. Zari za sister wange nge papula rito na ya abina. Ngari ya abina. Sister wawo bao ya abina. Kanti sister wange. Sister wange ya jai ni papula zina. Inga bawa nga achimanyi nti sister wange musomesa. Kati nga guogena zimu jako otia. Guogena kujiotia kusista wawo mpapula nga tomo gambi. Anti awo nga nina okumala omugamba naye ye mu kumugamba yagaana yatya. Kati
Menyo. Na wulida kutata. Ani sister wo? Tata mkumunga amba. Ani ya kama. Ni tata na ata chigula. Kati msajyo mkweze so kujo kujo nyo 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 kubanga setuwa bino vietuwe fundi zanga tiwajia kumanyi wago mkazi. Na yeye au nafuna ni gati kangeleke wago chitegira. Na je waka. Mkuje waka. Nga ya garafuna wenda rugira muna tata kuba sista ndiye ya mugamba nchi nyanyi ni tata ganyi si sogo la chavulabe. Mkogela na hengo mtu ya gana na gana katika na niti ya sister wa sisa nina gamba kwa chino techizali buzibu chino tuchikola wakati nga tata tamani nawe chino techizali buzibu ye tata gotu inambula mwe tata imama ya tuleze pako uwarero baba gani msere mtu mama temuina mama chino techizali buzibu temuina mama ate tulina alafa dada na tuli bato kati mwaga na situ waga na inyo kuteka tata mbela ya abu nkenke mwaga gani nchintu walivani menyo sitani na gamba ya ati nakula chi mganda wange nange nkwa gariza mwewe chiba techire ete mchi buzibu buzibu mwange nga tugenda awezi sola ke wana nge chumfingo kumanya kubula mbo nge ani umalu mbadeno mkisa chila uliwe mtu kanon mimini genarela na ye na chumani chumpa atako chiku mtu kama kusome uzuka mtu wala ni mkola bakuwera wa mkisa bakuwera we somero. Yes, mchale ya wansi juu kila vovota ni kakuga vmenti oso kila wansi. Somero chiri ya primary nga ya secondary? Primary. Nga bali itani? Bali ita senti chizito. Uwa. Namayi mwansi yo. Namayi umba? Namayi umba muenda kari. Kati olonga baku wade kila asicheo kusomesa mkazi watu. No, live alone yokubera nti ekintu nyingidde mu kiyingire nali nasome sadda. Naye nga sina bubezi ki? Mpakula. Kwa wali wasomesa mu primary mugundi mu masomero ga nga siga government bya private nga weya. Yes. Yes, esomero lyali lya tata wafe mutono ye umalunga bomanyi relative nili mujaba relative abo. Nsasula bwenyo kiwakula bawo agamba boli mwana bwana kansokera ate uyo toli na qualified baba kula banga gwayamba yes era bwe chali paka we nature wa nempira nga ndikoye acho wale kufuna no msaje yo ninga ba kankoleke katono bakutadde mu government school. Nengo olinga ghost workers toy na mpapula zikukiriza bulokosa za sister. Eranga niwe baba traitors ku district sister nga somisa uma store anga baba traitors tumuteka mu transport ne baba wange fetu chimanyi na jja ya ingira mu office. Ya ingira mu office. Bine. Yes. Na yenga atengo jeko bine bwo kumalokeza kukunjuta juu kila wasomi sambela banje kati ngojiako kumidewa kube ranchi mkuhini mtereza nini namba azibu limuwa katuwa vila nga kutereza zo sara di namba azuwe bichu kati ngawiyo nanyini ya ja na yewe chave la nanchi siku tereze nga kugenda mu office na neke chala nga ne head teacher antuma ku district ilaba mmanyi ngana nzo omuntu anti kawa manya na inga tawa manyi mba manya siga go yes. Era naganja nyo ku district yao nasanga msomi nasanga ku district wa ku district yao wa na msajja yao wa yao guno wano wakiso ni wakiso ni wakiso yes atasomero yes. Eri asomero lili wakiso wano na mayumba eri anda wakiso alili na na mayumba eri anda wakiso mpozi wano na mayumba yes katolonga bomutu kwa kumusala nga kumusala nga tabasola kulaba ntino yina yomba muntu omu
nga somesa ku masomero ga mirundi ebiri munange chubali tebashira ba remember mu government private schools kezili yo yeye ali mu private yeye ali mu private Nga msara wabuzi angela sista wo unitemira yeta anu bedi chulo Musi nagamba maka zileke na uzi sente sive nyingi Wei yotuwato vena kubera mwezi upaka Na yenga biyo so meso bi mani Hova nga singa bakuwa interview singa Abakulu mu district baveri ne bagu ikiriza kusomero ne baku utuza wali Umar Wali wo echintu chuga manti there is someone who is favored Nze nange hebuka wange yanevu nyanga. Nenga yetamanyi. Nti muntu gwenina tali qualify. Ngachimanyi. Ani. Nenga nevi. Ali ali achimanyi. Teacher kuba naye ali mu lukwe. Mpozi. Head teacher. Head teacher. Naye wamutemeranga ko kumusala. Tamutemera ye ayangamba goli mwana mutote tenka nyobulamu. Nga bwatyo kalenga live alone okutuma nangambo manyi nina kutuma kusomero bya abana bange ku weekend ndi busy ero yali alina bwayita bbaawo tewali oba yali akukwana oba naye yali ayagala kukwana oba yali ayagala kukwana ne da mukwano ndio msaje yali mukuru nyo jaja wange Sabu, madam, I'm sorry. Akola chi. Mpoganyemu madam ngampo. Enkuru tenywa. Enkuru tenywa. Enya umalu, naye waliwo omuntu gw'otunuulira nga talina gy'akwongera. Bona baby ti chabe chala abanywa omwenge abo. Ng'omulaba atunula mwenge. Kato wasomesanga kilasi. Atunula mwenge. Wasomesanga kilasi ki? Wasomesanga kilasi ki? Nasomesanga P1 P2 Baina wa masomero ga saga agenda nayo mbagali mu save the children nga buli holiday tugenda for a training. Tugenda nga mukabira country club ne tumalayo holiday mu training okitegeera. Gali mu save the children. Ngosomesa subject ki? Ngosomesa subject ki? Ngosomesa subject ki? Ngosomesa nani nsomesa luzungu na kubala. Kati ya haka katolo tanso kusomesa mbizu Mwadiwe vipu Nisomese za Editi chanjagade Mwamu chusi za miyake emeka Miyaka kumi ya vude Mwaya liwe tamne inga na yaya gara nye chale ju Iba mpo shinga kumi Nembe ila yu Avaa yu kwa juo mchala Ho gamba kaba ze Mpia Ila natia nyo Juki na bulia jate kawe teko kulaga wa district inti ya kola nyo. Sengira. Kebindu abaya gala vichu. Abaya gala jaya itemu academic documents za mwevi. Chivi chi. Haiza doba gamba ya apply. Chitage. Ologa gwete baku wanga kwa transfer. Because abasomi sababa wa transfer ba government. Nga gwete baku wanga kwa transfer. Because abasomi sababa government ba wa transfers. Nava transfer na yeka tinze juki la na ine bera yangi. Nga ne transfer, nga bawa nga ngamba transfer, ajiru anake liye wa Muganda wa public service. Muganda wa yari akula mu public service, mge yandu wa denga mula muo. Yes. Ok. Yes. Kati nga tukola. Nga nganja, bie sitategera nange. This umaru nganja gagwa. Oyo head teacher ze. Atulide wa mateka gaya gale sumiro li tambile mwari. Chusi zo kubaku vio yo mutani yuvubi chi. Mateka gaise. Nga mtimu na gumu amba. To ina vogenda chimu. Kweka na ye chimu watu lile. Kumeza. Manyu waluo chivaita. Uba. Weka za. Kukugira with evidence, with confidence. Yes, mkwe kaza kwenye ni mbaba uchongi. Nga nimbe msaipa mchana. Yali mwagume, yali mwadini yange, mkomba sapu, mama marie, mwamba daina msatu. Nange, nga mpito mwana wa marie, mwana wa marie, ansani sokula, bansanze ya mganda wango, mwana wa marie. Juki la neri nyari yenyini ye maria. Amanya gamganda wangirinya yani, ye maria. Ganja gala nyo.
Mchana yunga tukola gana nganchino vudira nga gama totia. Ndi mzadi wabu wachimba njaga la uwa niko kusomofu nimba pulezi zo. Bati wa yanga mba nga mzadi mzamba yunga kese. Nga mbe chana kuma chiri mti. Kili na kubira kwele nupaka. Njaga la utegeke tugende mchi. Mu PTC ofu ogena mu PTC mu college ogena mu PTC tena teachers college yes mpuri da service mbamuna nangira onganga mbanzi nja kutera wana kana akasente ketufuna msevu the children nja kuteka wonga aliwo na inga okafuna aku Hello? Ya, ndiko facility. Zimani tolina na inja kakasuna impakula zumana mkwe. Mbolo na ya genzo kujanga ku district amani. Andavi ya ilu, hello? Kuhulida. Na ya ya njini wage ndomu leta. Nga ku district ya badda andabayo. Nga badda ampulida. Kusenti kusuali yo mchala. Ali active. Mbamu internatu me marire. Omukaza akula. Mbamu ande senti chizo. Nga wali yawa sope salabiri. Nga bagala kumfuruki. Nga banzibe ye liba atuari. Okuva ku Saint Kizito Primary School. Bagamba omukozi wa Saint Kizito Primary School tumubbe. Bagala kumtwala tabo galina mayumba mu town which is very easy ya omuntu ye nokola ki. Okukiriza. Okumanya. Kitegere. Yes. Ngati ne teacher wange weli. Kati ono wala msindi kumpujanga mpya. Mwagama haa wali mpya mbwala denga wa kugamba. Mchala mkozi. Nibu nisanga ya mkozi mbwala mchala babidi. Manya masumro bebi alabe. Bisee bisina tegari la aktivu. Kati aha. Kati olo vizibu vita hindi kila wa. Nkola nga nkola. Kati kesena chituka. Mwami one chigendele wache. Kati olobao yeye yali akola mulimu ki? Mami yali musomesa naye. Era naye nga asomesa ku primary au secondary. Nina pachita. Nedda yeye nga asomesa size. Ze mtiana ogloba side. Naye nga abera pachita yimi nga nina kuja pachita zabera tasomesa. Waliwa wakumpia wetuwa viranga. Nga waliwa ichirombe nga teka ya wana nga bakubachi bloka. Kiranya bloka zitule itira apachi. Apasendi. Kwa zimbe nyumba. Katika sina tuke yoyo na walo tuwasokila kubeba salama. Nga nze nsugula evi mtu chivuye kumudala nga ufe. Na fetu kola fika. Nge chivuye batu manyinga wotoka salama lodi mauguza mama gundi. Elini umana wange yari na mama ni yambuka okuza ukubo paka nubuza mama ni mama wini mama wini nga batu manye kati nga wana salama batu wini nga neti keri furu sirisi umalu kati wa msa jono yanda ba mutimu wa mkozi era ya luana bao chumula yante yes kuchiri nze nkuba nga nebwewe tonye nga nzuku kakumi nemu ze nazuku kanga nenunda ekibu ye nembye ekika ku mutwe abaseka ne baseka naye isi nankula ira twa esalama nitunde ebyo gye twali saidi ze wakiso nga tukuze poloti mu butala mu ebyo by'okutunda mudaala kati banatandika okukola eri ne tuzimba osobola okufuna emyezi ebiri wasiwao hadiwa yenene awo wakiso bagita HSK nene batutwalayo butwali sente omusala mulamba nosasula amabaati omusala mulamba nosasula bwe bityo nenguma n'omusajja ne tubaako wetweteeka nkweteeka abantu natuuka ekiseera nga ndaba ngena ennyumba ewedde kati ebintu byaffe byatambulira nnyo mu looni naye otuuka ekiseera wuna luloni n'okola ki n'ozikoowa omampulira omaa nkuwulira kati natuuka ekiseera looni n'ezikoowa omalu nkukoowa looni
Nsanga omusajja nga ne bwe yabeera ng'eno ewaka nga nze ndi ku ssomero kuba jjukira ku ssomero nalinayo ennyumba nga nzije mu wiikendi nga ne we nabeeranga ku nnyumba yeeri ku ssomero nga nkumira maama we nomanyi ndi mwavu naye nfunirayo emitwalo oba mutwalo nfuna akawunga femere yaffe yali kawunga nga we tubeera n'akawunga kiro 10 mu nju tuli bagagga nnyo kati nga nkumira nga buli kimu ambuulira buli kimu ambuulira natukaisa naloni nzikoje bumala naye teri kyanzija ngeri kumuka musajja kuŋŋamba nti ngaolaba nawe era onyozimazeeyo nenyumba mugizinge wadde okulongoosa bumala tosobola kulya looni wakulongoosa nyumba nga mumaze ogizimba olye looni ngaokube pulasita na biki kyanyizaamu wadde yakiŋŋamba luvannyuma oyo aleese neiba amutadde ku nju bamukubye ekifaananyi abalooni bakitutte asinzeeyo nze sibimanyi kati obuzibu buli wa mukwano njagala nnyo tutuuke ku buzibu kati obuzibu wa buva uma nsasula y'essente eno ekola ki ekiseera kituuka nga mbikooye nga buli embeera eno ey'okuteekateekamu ngikoze ki ngikooye era nneeduukuzaamu awo nga sente ezifuna sikyazimulaga nga bwe zaali buli kyaziteeka ku mmeeza kati ngaddira olw'obusungu obungi ngaddira amannya ga sisita wange n'ebipapula bye n'ekifaananyi kye n'essomero lyansomesaako nga bitwala ku woofiisi nga bitwala ku disitulikiti ku disitulikiti yaawa ewakiso ewakiso yes ng'atwala nange omutuufu ali mukiso mumannya g'oli ali ku ssomero lye nkugambye na nange ekifaananyi kyange akiteekako n'essimu yange olwo ng'oli bweru ng'olwedde otuuse bwe saawa zino oli Saudi siba kiri halo yes saawa zino oli Saudi Saudi guno mulundi gwakubi yes ndi Saudi ekyo yakikola yakikola oli Saudi oba ng'oli wano mu Uganda ekyo yakikola nkyasomesa n'okusomesa ku ssomero ng'okyasomesa bakubira HR yes nakubira edi ticha wange oyo omukyala yali azze nga bamugamba nti twagala omwana oyo kati nga ekyala afunyeeko amubuulira nti nno waliwo nno emirerembe egizza ku ssomero ly omuntu bwati ne bwati waliwo wano omuntu aleese olwo bbaawo yakikoze naye nga mukyali naye mu nga bbaawo yakikoze nti kyokka nga mukyali naye mu nju ngaoyo mukwano gwa hedi ticha akwata ekifaananyi kya ng'agenda ku kamera ng'aggyako ekifaananyi kya bba wange ng'akisindikira ekala nga hedi ticha manya nga hedi ticha apita naŋgamba ono omumanyi etaata w'abaana bange omumakale sooka oddeyo osomese omaledde nga nange omutima gunkubira ng'amala nga nzibayo ng'abinyinyonyolanga bwe babimugambye ku disitulikiti naye nga ŋŋamba totya kugenda kukirwanako kubanga waliyo n'abalya ssente za gavumenti nga tebali ku ggwawu tebakola naye ggwe abantu abasinga bebakumanyi nti oli mukozi ate bakwezimirizaamu totya nina kubeera mabegawo nange ng'omusajja njiwayo bw'atyo umalu bampita omukyala oyo bampita ekitita yayiwawo omubiri kubanga twatuuka ebintu ne biwanvu watugenze mu ofiisi y'abakuli yoyo DO abiwanvuyizza omugenze akulira ebyenjigiriza ku disitulikiti yes naye ng'ayagala kulaba abantu bano babiga beeyita ba Maria olwo ne sisita wange bamuyise ku ssomero gy'ali olwo sisita wo olwo ayogera ki ye hedi ticha yamugamba gwe toyogera nze ŋŋenda okwogerera ŋŋamba olwo nga ye akwegamba akolimira atya bbaawo kwegamba nga muli ki bigambo ki byayogera eri okwogerera bbaawo jjukira bbaawo ye yabasendasenda yaŋŋamba ebigambo bino mwana wa maama singa tobadde mwana wa maama na taata nandigambe mwekobanyi na bbaawo munzise wansi naye maama kaali omu ne taata omu katulabe gye kibuggweera ng'akaaba amazigo oli atya nnyonnyonyonyo kitiisa naye ate oli atya nnyonnyonyo naye ŋŋamba nga takolimira bbaawo era of course kali tekasobola kumutabulamu
Ajukira unachikoze unachikoze agenderedde. Achikoze agenderedde. Nganye bigendo kuvama abimanyi bulungi umalunze nasibwa mkadukuruke wake sena kumeka 3. Soko oleke. Kati olonga bao musu ngabao mchasula naye mu nyumba oba. Kati njukira olutugenze mu holiday. Mutunga mu holiday. Ayo naita uguisi ningende waka ningende wa sister wange na njagala neba teyo lunako munga niba HR kukunga na uvuma nye mbele yonge zi wato cha vitegira wato cha seto linga ninda ulizi simi ya ninda district mkubili naringi yao ni mkubila ndi wawo wafiri duwa na vwo mkufirwa nilandi kila sage nda kubango rede binobiyari wanaenga olonga bao mwogelezi ganyanga ya kugamba atia bao wasobola okububu uzako wae lwaki okoze kino samu muza umaru samu muza neguno guli kumi yaka katimu samu simu nye ganga tawamubuza lwaki kino chukoze kubanga umaru saa chitagara na po kubanga mze waka abana abachari wao mze nzijo kumula mbangu bidabanga amba echa ngamba tambo je Muganda wange nenga bamu ingiza yunga tanda niba chizambo na chini nga bamu ingiza mukomera mutatenze ni bansu za mukaduku waka ke wakisu jiki la fetuli wakati mugulamu omulenzi ya semba yu uyo muganda wangu mwala yu mkulu mze mundako omulenzi ya semba yu kati omulenzi aliwa wweru avitege danonya sente ze batu sabio mukade kumi ulani ya ziba sabie wakanti yangi na ina Modest office bizikire. Mtu bizikize nga echa na gamba echa mazima kine vintu kutange na kumpewa na vichi tu inakuteka uka ukasendi ni mama kasendi baleze mbali baza ukade kumi na kutano ka echa na achibira munga tuzikiza na tuzikiza oro brother wa fali wa webu yebi ya msobe dida tayaga kagamba mzei Mzei wa mgambi na wa pressure wenda kutu. Juki mzei yeye aliachi ganyo kuva kuntandikwa. Te ya manya mbo mwachi kola. Yes. Natuna. Natuna wanyasende. Sisa anga ya firma angana ya tandiki na wakunu wanyasende. Na za mwana wa mama bewa. Gwolonga tebanda kusiba. Mzei brother wangu mtuna mbamba wanatiwaba. Gwolonga tebanda kusiba. Gaturi yofe na. Na inga bampa kasimu. Ndabansi bie. Batu siba babiri ye ne bamufulumya olunaku olwokubiri nze ne mmalayo ennaku zange 3 naye nga waliwo awo afanda namba kasimu olwo bawo naye teyalinyako ku poliisi era afuluma bamugambye bwoba omwekubakwene teyamanya na kumanya ne kusawa ya leero takimanyi nti batu sibako umalo nze bwentamba ntadde kati olwo baba sibye muvuddeyo Kamunange tubeerawo nga brother wange anoonya ssente nga tuba kawo gye tutunda ebyamangu nga ssente zifunika nga tuzireeta ku district tuvuddeyo bwe tuvaayo nga nkola ki nga tudde ewaka nga twewuluuna ono tuba tetunavaayo olunaku olwokusatu we tufuluma taata awo gamutuuseeko dda ye yazirikirawo pressure zaakola ki zaalinnya yamala mukoma ennaku nnya Atama nchiri kuchi? Kuhusi. Kuhusi. Nitubeera o. Nga fina bitu sovede. Wabula guli atunula kumuna ama. Aziga bako lachi. Jambi tamu. Umaru msajja wange ye mtu akole chintu nga teyesi senga. Ato msajja mwubu mieke wabwe baso mana jia akole bintu eje chisiru. Nga anguma. Nga angera o. Jukila. Abana bange narimba lese yunga bato. Kati ngo mtima gunga mbangude mkumira kati ngo mtima guwa wana bukozeji? Gutuse. Nevi mtima mbisigadili.
kila abana na baleka wajaja wawo elejaja wendoza na wamu kila na mgamba abana walensi wani kachoro omutima buwasi wa mbune mbune ngamba mfunde mkumira kati nienda wange ku parking nikimwabula sigenda munyega nienda gena na genda kaunge hivi mba ntuka wenji watu mbunilia mbunja kena hii ava kuboda ava kuchima yuba na mcharo nga abateka huu nga tuwera huu nga tunumia free nga taina chama nisi na hii yengo mtima gumugu mirizo of course na yenga tama nyi ntino neku district baku yita yes nga tachimanyi obaba neba mgamba vya gamba kubanga juki la ukidisu kwa vya ukudination omburi le chitu sewo webitu simanyuga waliwe yali ya mgamba kachitu haino rusuku elanga tulubuze mwifu evi wali mwuzenye alia tunde takari yu kachiri mwende yu masurita nika na evi nivyo kupunte takanga ya gana takari ya mama wina gamba mwamuwa mwina mwuku kase nika mwenda jiba wakubuka demeka mbili na ye mwlete kezi li wonze zika stawa vela wezi punte takari ya mama na zirika misinde wa omutima gwaba na gunumi nzizeye waka njagala kolaji kugenda kujayo byange ngo ekire ekyo nsuze ne tegese ebichafu ko mingo nchafu zo mangi baki nzenzaga na mpaki zo baki nzi the program yanga so boyagala kuduka nga tamanyi yes encha mana uyu ni bagenda kuzimba bagenda kuba plasta mu yunaye ewali mmere jukira fetu bade tulimi obusuku twali mu busuku ngaluku temele nye isi kuma doye mene saji vya kuwa depo wiki katinyo tugenza mmaso kuche ya kola nga che ya kola ngo msaji antani seno mutia manisa asobola no kwa te jambi ya nagola che nantema teri mpaya galiza mkombeza ata veranga kumlara na isi data wabanavu wa mama wabanavu nga muhina neje mvudi nangi nga mkwata nga mipaki nga katina mwambi nchapa gila kuwa uwa sawa nina yote kuina mmeri nina kira mchalo ndi ite mmeri nga gemu nina kira ite mmeri njiyo wano teni haba kuzi mbichini haba kuzi kulia tuwele ubebi ju kwanzi kari omalo simbu la kwa na nange hivi ntu yange juu kita yisina nalimi paki ndi mbeni nalimi zija nga mwe wakana jana kana aga vera gano yosofi ya gano mpaki na mbulichimu mbulichimu kupakira orwalo simula watu wali ayina pichi banange ngenda wali kukubo nasula nina aba pichi bengambi nti oluka kubira simu nga muja jukirawo okuvaawo okuvaawo wakisopaka okumite ne muyite ne munda ne mubuka ebuloba kumpi paka wali ewaffeewa ebulenga nga pichi zimuga paka muluja waka nga ngira omusajja natani kugoba kuba okujja ku kyeyo ekyasooka manpoli nkuulira nga ngenzi ku kyeyo ekyasooka that is 2018 namalayo emyaka gyange ebiri nga nzirayo nayo obumalu nakaaba mu kyeyo ekyasooka bumalu nakaaba nabonaabona nalojja ekyeyo ekyo naye olw'embeera ye Uganda kati maama njagala tutuuke obuzibu kiki kati bumala obuzibu bwe buli kati kaso kenkubuze nga tonambu na kizibu esomero bambala ne bakukiriza okudda yoso oberengo osomesa osomere edi ticha bamuchusa na abojja naye nga mumalu nkoye embeera eri ey'okubeera nga buli w'obeera nga balinga abayamba obuki nga bakuwa sente meka omwezi obuyambi nene mtwalo baireni anamu etaano na tuwa hitu funa government nga baku salake za NSSF era yes kati natuke kipera nga HR na nandisekulaba HM watanisekulaba nga nkoze saa obukoze saa nyamba kwe gamba ngo ino mwegu ya jukila naso mwegu hello
Hello? Hello? Ah, ati ndiye mbera nkozeje, jikoi. Elawe na vaku chewe, ya nesi vaku mbio chaso, kani nana, mkana wa ya nyambida. Mkana wa ya nyambida, halo? Mkuhuli lakati okomyo. Mkana wa ya nyambida, niyofuna omusajja. Omusajja uwe nafuna, ya liwa safari. Omusajja uwe nafuna, kati mama, mkana wa ya nyambida. Kati njaga lati tuke kuchizivu. Mdati COVID. Otutuke kuchizivu. Kati, chizivu we chidi. Mwema we chizivu we chidi. Ebitu vya really successful naka. Mpuli langa buli wembe na mbeda rejected. Atenga walio yagalwa nyo. Nyo. Urano msajja la inda naka. Mbanda ngo mkiswono mkazi guwa ina siguma. Itako ata kushintune chisigala. Na hiyo mwema, I feel like I'm rejected buli bwentuka. Echo chimu. Echo kubili mwema alfa wachaga. Kitu kechise rangu ya gala kusetolika. Na hiyo mwema mtu aze mwema kati wa mwema mziba mwema lupu. Tumanya jaisi. Nechoku sate chisi mwema mwema ya veda ze aveda msajja mfumbo. Mwema lechito chuchimuma. Mwema ya kukwana aveda mfumbo. Tinagwala nguwe. Yes. Sijia chitia. Nisimanyi. Nisimanyi kuruachi. Yes, sibe nangakao kufawe. Na tena ina hawa sajia umalunga nchari ya uomu sajoyu. Na loya. Hawa sajia nani ziwa. Na inga wabimanyi nchio yende la maka. Uwako umiti wokuma. Na inga ilawa yenda. Nera nga wayenda anga. Yes, I was saying Ghana. Ne, olwa leno mwema lukomus. Sanja ajambu la mungu. Tumanya jaisi. Kwa hizo kumutu mwema lukambo no successful uka. Kukutu ne. Veta misanda ve. Tumanya jaita kugenda. Nensu mbatebe ilawe imiride. Mwema luchechisi mwema lukumuma. Tukenda kufira kubile yota adi. Kati. Ono msajja guwa subiro kubanga inache ya kola. Yes, sir. Mutima gwange bwe gunyamba kawali omukwano gwe ayogera naye yangamba nti ng'oli wakusazeewo okukolagana na mukazi musajja oyo mubuntu togenda kuddamu kubeera mukyala ye bwenyogera ngamba lwaki tandika obulamu ne butambula obubwe bwatambula amaka gange baagatwala omukyala yagayingiramu siyina nsonga lwaki tandika bwatambula ina n'omwana teri kinyirizanga ekyo omwana wange nangenda ewajjajjawo okuwummula okuva ku ssenga wo asembayo paka ku mukulu nga bamubuuza nga kutadebisiza wange ne nazaala wange nti maama amwe yafumbirwa ayina yazaala abaana can you really ask ekintu ekyo omwana omuto anti nga bagala kumanya oba bagala kumanya oba you moved on oba embeera ekyaganye Mange chama zima wuma luchiri nti. Zo kuwa wena simbo lechigere bimfa mfangu deyo. Bancha wanga bantu. Ila sina mtugo nonyeze nyaka msangu nti ndagala fizi za mwana. Sina mtugo nonyeze nyaka. Oba ina mwa ina mwa mwa abana ba meka. Babidi. Wakuwa katilesi nkili. Mkulu alada ingi de senior 2. Senior 1 sorry. Na ya wadeta yogela na chitawe na ya wansi ni wae lunga ngamba mama nga wumanyi umana anga akuze njaga na kuogela kwa nani ni tata nonyige simu ya chitawe na umani wogela mwama wogela mga tata tambala ya chinona chino inga towa atu sabia kanga simu close the shoes blaka nga ebe vyo noja mifu na wakozeji mbo zenu umana ni mbuza o ya garu dende wa tata uvu wama isi mbuma uteri chiri mama wana mtu musindiki liza agendeli uwa mkule ni pale ba mkule sebiyo na yedagala na yu wabaa tegedi na mkulu yesari doo it's okay kuboli ya chitawe ni mleka na agenda after mano yoseke ni tamu sini ya wani nga yedera ni tata wuku simu kusumbo wadewa wama simu na yu matata wama wasente choshe chanyiza ni mamu msajja manjira kumanyizi mwaba tamu yu mwana asuko mwukumba lile mituwaru kumi na mkago yu mwadenga po keti mwane lele mwana nakuwe simu mwamu wetani incha nakuwe simu mwamu wamu kaga chitegeza nzo manjira buchi kumanyizi mwamba mwana wela ndi mwana kari watata kuyimula pamukulu pamutua pifo yencha amulina kakasambuza, banga liwa mara nono msajia toka
Gua mada bakonga namu ogwakalogo kalenzi. Obanga uyu muntu asobola ogenda kumusawo. Sachira bako na ye ebiseera awo bitwata bukiramu nko embeera eri we yayononekeramu nko. Waliwo sister we yali atandise okujja okubeera ewasaawo. Nga naye anobye atandise okubeera awo ewange. Mu kubeera awo ewange simanya bbaawe yamukuba accident, simanya afuna ssente nnyingi, omukazi sansimba afuna ssente nnyingi. Naye ajja awo ewaka nga omuwala oyo alina emboozi z'anyina naye ng'emboozi ezo ziraga. Obadde eri ne boogera balayika balina kye bansuubirizaamu nga nze oba nina kye mbakola. Mbolina ky'obaloga. Kitegeera. Nga omwana agamba, "Ee maama wange, kyokka baba tolina ky'omukola. Baba ng'akwagala nnyo. Mwe temuliyomba, temuliwaana. Ate ebiseera ebyo omusajja we yakyukira ng'akuba, yatandika okukuba, yatandika okubogoka, byabadde talina. Musajja wange yayitanya mwenge, ng'era takuba, bw'omunyiiza akuba. Vira, na hiyo hivyo mna vya angela nilijina mchisele chungo mwano na alinga katibu ukunjima balago wa nino musawo vienda ga. Gera ya onze mpoze wa fezitu la kunze mpo mna vienda ba mula mza nina vienda ba. Na hiyo nze mkula hivyo mmalu. Nenga nina mkaya ya na kutoro beto uwal. Nde kabombo kena. Na hiyo asinya kulimanti nze nalimu lideko msajja. Kati obabano obabano be wayendanga ko nga oyinza okuba nga olina gwe wayendako naye nga yanyiiga tebaali bangi bumalu bali era omukaaga baba bangi bali nga kumi tebaali mukaaga nedda babiri ate ng'oli omusajja alina olumanyo bumalu omanyi okukola program ne musajja ow'ebbali omusajja ngirizao programu eyiye. Naye kati nze kye njagala okubuuza nga kiki ekikwenza ng'olina omusajja omulala nga takukola bulungi nga takuwa ssente kiki? Maama wo ntuuka ng'oyagala ebirowoozo biwummuliza ebbali. Ani kati yani akyuse ebya ddala. Ani kakati okuwummuza ebirowoozo kitegeeza sexy. Sexy yawummuza ebirowoozo. Obuumuze birozo lwaki todda waka oba n'ofuta sisitawo oba n'ogenda n'owulirako music n'owulire n'owumuze birowoozo. It is not all about sexy. Osobola okubeerawo n'obeera n'okuu nga ayina ebigambo byakugamba ebikukkakkanya nga sise. Lwaki mukazi munno tofunayo mukazi munno akugamba ebigambo ebyo? Lwaki tofunayo mukazi munno akugamba ebigambo ebyo nga bikukkakkanya? Omukazi nze nakula nti manyi uma ndosa nkweyagiza bya munju yo ku mukazi munno ate wakiri omusajja abakazi okujja ng'ogamba singa awo oba omuntu omuvunaanyizibwa ennyo naye bano bakazi bakunyizibwa banneiba. Okimanyi bw'oyenda ku musajja awo otakineko manyi bulijjo mbadde manyi bba wange alina nekyakola kumbe bba wange bulijjo tamanyi. Okimanyi awo kati bawo byatandika okukola bitandika obutakunyumira. Otandika omukubamu ate bw'ogende owono ng'abadde kafulu bawo otandika omukubamu ebituli. Kati awo kiba kizibu okulekera awo. Kati buli kyonna bawo kyatandika okukola kiyinza obutakunyumira. Kakati teri kyasinze kummalamu maanyi emyaka omusanvu gye mmaze n'abaana kubanga omwana yagenda okuwummula disitatuta nga wakitaawe netukkaanya nti tubadde twogera nzangu namugamba ebikwatagana n'abaana twogere mumala oli omusajja alina oluntuntu lwesi tategeera mbadde nga Uganda nga mugamba nsaba kusisinkana tubeeko bye twogera ku lw'abaana nga ngamba ali bizi kakati nali n'enzigi eno angamba ayagala kukola ki kunsisinka. Nemugamba twogerere ku simu. Olwo wali oyagala musisinkana otya? Nkuki? Oba wandyagadde mwe ne muddamu? Ne mwekola? Nedda mumalu nedda. Kati saawa zino oyinawo omuntu. Kati saawa zino oyinawo omuntu. Sirina.
tijia kuimba sirina nebwe mbadde naye anumya mutwe kati nakajira omwezi gwaweze naye ayagala ssente alinga amayemba kwegamba akalina n'ekikumi kye yantaddemu naye azagala ambuulira ebizibu lunaana naye bakadde amaze munsobera kati nawe wali omuwaddeyoko ku ssente tijja kulimba nze simuwangako nze ndi wa mwezi gumu umalunaakajja nze nkubuulira mukwano nkubuulira kubulira kati kimu kino sicho kugamba kiri abula obapa era obao ti yakola tugenda kijjanjaba na ye besides that osobola okubeera watali musajja ompulira omusajja asobola okujja ne baba wayisawo mwaka gumu oba myaka ebiri so kyenjagala okugamba mwekyo teweteka ku pressure mbo weerezo musajja sente mbo weerezo musajja kino mbo lokuba waleko musajja Uganda bona akola sente zo nofuna ka business ko nobango sobola okweyimirizaawo omusajja asobola okujja saawa yonna naye abasajja be Uganda bazibu ate bwategeera nti nogwaliko kadama mwe muba manyiza nnyo sente ne bafuukanga ejjembe essimu natuuka n'okusaba essimu ewaffe maama simanyi jjajja yafudde simanyi ono yabadde bw'ati ate mukwano gwange yafiiriddwa twagala kugiza amafuta ate kino kitegeera so saving akasente ko olinde bw'aba tayagala agende mpura mukwano kakati tudde ku kizibu gwe bukyanga otegeera n'ekizibu ekyo gwe tewetambulirangako okuba tutambulangako okukunoonya ekizibu kiriwa ekyamazima kiri nti ekisanja kyange ekyasooka sente tezaali kugamba nakola ne batansasula kungi emyezi gyange ne bagigaanira kakati mkude Uganda na lista kanyo. Na danga njagala msajja ngechama zima njagala msajja kubanga nageza anga kuno kubanti mwangi ile wange nkole kufunjo wangi ile mbisiria funjo. Okole wa? Na afuna akside nchini hivyo mbibili. Ogenda wa? Nende wange mumaka. Kugamba? Wange mumaka. Gwa wawuli nango ya gala msajja anga yena. Kugamba ngo ya gala na kudirono. Nse nga nko mio waba wange mumaka gange. Anti ngo yagala musajja. Nenga mliwe mpwate. Yes, nga njagala ba wange. Echagezo musajja wali ochamwagala. Nadira nali mwagala yisuma. Naye kuluno nedda. Kakati. Mama chokote buchari bufumbo. Omukazi ali. Mukuru nyali nga mama. Mama wegu ya mwagaliza. Kakati gwe kiki ekyali kikutadde nnyo ku bunkenke nti wakoma ngo olwo oyagala musajja kiki ekyali kibanje nnyo nali njagala maka gange kutuula awo n'abaana nga ewaka nkuuyeeyo waka kulujja okay naye n'omukisa ndabika nga atakyanawo malu buli kimu atako tekibbuka ajja simanya gy'ayita bajja bafumbo bo wali ovayo ine bibyo byo walekayo ngwe ngoye bichibishi ewo msajja iranga mama nyingo papa mutu iranga mama nyingo papa eko kuba byasigala msajja wa buchango ovayo tumwogereziganyanga koko twayogera ndowooza wenna nda mu kisanja ekyo nagezaako mukubira essimu tusisinkane ng'agaana lwe yasalawo okunsisinkana nandi nita ndowooza nga mukaaga okuva wendi ebigambo tuwanyisiza lwaki kyali bwe kityo naye namulamu wange gwe nalinekedde abaana bange olwasooka yaŋŋamba nga twawukanye n'omusajja ekyo okirabe kyakoze omanyi kye kitegeeza yinza okuba nze sikuwulira naye yalabika omuwunyiridde mbowunya nga lumanyi okubeera n'omusajja nga muli wano mbu bwe yaŋŋamba
nti nyinza okubanze sikuwulira nti owunya era sikuwulira naye omusajja ekyo kyakoze kiraba yine alabi omuwunyiridde nga kituufu wali owunya wali tonaaba omanzi sijja kulimba wakati gina emyaka egyange kuba kyandumira kunaaba tendumira omwana ate naane maama bamudumire of course kati gwe lwaki yalowooza nti no wali omuwunyiridde omusajja okutuula eri nga nenyinda agitunuza eriko gyeratunuza eri bwati wagira nadda naye ngolaba nenyinda agikwatako bwati ebyaddala bwe yakyogera nange nenkiraba nekijja mu bwongo nti gwe okirabika owunya kale kati omulundi ogwokubiri gye naddamu mmusisinkana nga wonna batwalidde ddala akabanga nangamba ayagala kulavubaana nangamba twesinkana uganda waliwo awo papa abo bakayita simanya biki ne tugenda awo eganda ne twesinkana ne twesinkana n'alaba abaana n'agenda naye okumanya oli omusajja mukopi emyaka gyonna gye namala n'abaana bali abambala bakola biki bwe yali ayawukana n'abaana wadde yabawa omutwalo ogumuntu egu nemusirika nempata abaana bange netugenda naye n'agenda okay kati saawa zino kizibu ki kyoyagala exactly mukwano kizibu ki byoyagala saawa zino okuyambemu ku exactly ebizibu nsaba kunyamba bwe mba nnina ekindiko emikisa gyange giri nze ngiraba tegikyalimu kubanga waliwo ekyaba otuuka nga wakukyaye nga buli omu takuliiko nze nakomawo abaana bange ne bagamba maama taata twamukolaki oba wamukolaki omukulu oyo yantegeera ne tukuba n'essimu n'awulira nti gwayogera n'agijjako kati ekintu ekyo kyannuma nnyo nga tesobola kudda mbaana ne mbanyonyola okay naye nalaba waliwo ekyo ddennaki nze njagala mukisa gwange omalu bw'aba ayina bye yankola byonna muli ayina kye yankola kuba nkimanyi oyo muganda we yafuna olubuto yajja n'olubuto ng'ava ewa bbawe n'abeera ewange naye ng'ayambala engoye zange ng'ayambala engoye zange n'agenda nazo newaabwe kyokyabulabeezo nazo balina bye baakola ekyo kyabulabe kubanga yawanda nnyo omuliro n'agamba kale twakukoowa kati ogyaliwo ye muganzi naye nga luli maama yankubiranga n'essimu nanga mwanange mwebalekkola webale kwezimba omalu twabeeranga wali ewaffe nga bagamba ffe tukuuma bukumye eno nga si yaffe okay bino ebiri ebyajyabagamba balaika bakuuma nkumi nyeri ya kati mukwano kati ekyo naki mukwano gye ntambuliramu waliwo ebintame ku mutima nze njagalako ng'ogoolawo malu sente zange nzifuna embeeko kye nzikolamu eky'omugaso mbeere n'omukisa gwange okoye n'abasajja abafumbo yeeyimirizaawo nga sisa n'abafumbo mbakooye njagala owange ate nga tugenda mu mateeka bwe tuba kukyala waka tugende ewaka kubanga nakira omusajja ekyegeeza baakulogera mu basajja abafumbo baakulogera mu bakazajja abafumbo kisimanyi kiki kyosomye mu story eno In Uganda, it's all about connections. If you're connected, or you call anywhere, you never want to win a popular. Go move your move, Yagamba, Mbera. If you're in the Sulu Muchivina, Katibi Vuga Motoka Vuga Pia. This is how everything is worked in Uganda. It's all about connections. Forgotten my country. I love you so much. My motherland, Uganda.